poliisi nga bagamba wagenda kubaawo ebisonja kuŋŋenda kutta omuntu ng'ali ku poliisi naye nabo nga baseka busese. N'obulamu bwo ndabanga obuli mu matigga bannaaye nambwayo. Tebuli mu matigga, Katonda ajja kunkuuma as long as nze mmanyi ekituufu kye nnwanirira. So kati owa poliisi n'amugamba naye bw'oba nga ggwe omwami ewaka ng'omukyala tomwagala osobola okubeera ng'omufunire walala, n'agamba anti oyo tayagala okitegedde. Neŋŋamba lwaki nva ewantu ewange ate antwala ewalala gy'ananfutyankira okitegedde. Bw'aba ayagala tutereeza ennyumba just ye alina kwetuuzanga ye omuntu, n'agamba ennyumba ngivuddeko omukazi agitereeze oba leka tukwatagane tutereeze ennyumba okitegedde. Munnaaye ebyo nga biggwa. So neŋŋamba naye wano eno omusango gwe naleese saaleese Ssuuna, naleese asikaali. Asikaali ankolako assault, asikaali ankolako obulabe obusembayo, naye nammwe poliisi temunnyambye, poliisi y'Entebbe okitegedde. Neŋŋenda ewa OC, poliisi newandiika ekibaluwa ng'ensindika mu kkooti eyagala kulaga nti nze ntutte Ssuuna mu kkooti. Ofuki nze sikiriiko, sikaayanira nti oba ŋŋenda kutunda oba njagala biki okitegedde. Naye nze najja kwebaka, siina kirala okuggyako nga yalina intentions endala okitegedde. After nenzirayo ewa OC poliisi, ku poliisi eyo osinaŋŋamba ogeŋŋenda kuyamba naye you need security, nendeeta omukuumi owange we namuleeta neŋŋamba my kids can't be in this situation, nembatwala nembateeka eka oba okitegeera. Mba nkomyewo ekiro, nakomawo kiro kuba waali walako ne jam, nakomawo ssaawa nga 8 no nga sinnaba kugenda. Omuvubuka nasooka mukubira nga taliiwo, nze nsaze kkufulu emu ku emu naye lwaki, nga njagala kuyingira ebisumuluzo abikweka. N'obeera mu nnyumba buli kimu ng'olya, omanyi omuntu ng'olinga ali mu kkomera. Oba gundi orders azijja wa Ssuuna kubanga tayinza kubanga akola ebyo nga era Ssuuna yabadde ku poliisi na admit nga n'agamba byonna abikola ku lulwe. Nemugamba ofa kimuli. After nze nendeeta omukuumi owange. Kati we twatuuse ekiro abadde omukyala yabadde amperekeddeko mu kutwalayo abaana okitegeera. Bwe yazze n'amugamba mmwe baabaganye yingira muno, nemubuuza lino kkomera? Era omukyala n'akoma wabweru kuba yabadde ayagala mukuba omukuumi, n'amugamba ate oyagala ki oba okitegeera? Kaakati omuwala yabadde adda ewuwe n'amulumba n'amukuba. Anti kati Ssuuna ye muntu gwe mwogera ne mwogera bulungi nnyo ne munne, naye bwe mufunamu obutakkanya embeera abatagiwulira oba okitegedde, oba bakuteekako kibuli okitegeera kye nkugamba. Kaakati ngagirayo ku poliisi Entebbe nga nsanga ku luli nasangayo omwami n'abakyala 2, ku luli nasangayo omukyala omukulu waawo. Naye omukyala oyo yayogera mu njogera nga sigitegeera ng'ali oba bakuyita kufutyanka okitegeera, ng'oli n'oli alinga oba nga omanya ebintu bya poliisi okitegedde. Kuba nali simusinkana nko gwe mulundi gwange ogwasooka omusisinkana. Bannaye bantu bange muli mutya? Mugambe wanuka eggi gyetuli. Bannaye Nambwayo, muzzeemu okwekanyugira amayinja n'omusajja bajja kutta maada. Omusajja oyo gw'olaba wiiki eyo eyingira agenda kwanjula. Weesonyiwa omusajja Nambwayo, weesonyiwe Ssuuna Ben. Era abantu bagamba sigamba nti nobbuba mbu n'oba biki, bannange kakkano omwana ow'obuwala njagala okkirize nti kyatuusewo kyatuusewo, kitwale nti wasuubula n'osuubula loss, kkiriza loss. Kakkana weebuulirire, ogenda kufa. Gamba ngenda kufiira ddala. This is not worth it. Siibamba gamba abaana ab'obuwala bino tebiri worth it. N'obeerawo ng'okaayanira omusajja n'okola ki? Muleke. Ekikulu takufulumizza, bannange muleke awase. Ne bwana awase emirundi 10 tekikuggyako kubeera nga ggwe maama w'omwana we
Anake, abana ababu wala manange mwe gulidide mada. Umsajia mureka jakuta. Mwale nga yasa. Damoji kule. Damoji kule. Greetings. I hope everybody is doing okay. Now this is a quick one to get a kurawunyu. Wiki jetu waka kube mabega. The cigarette man, omusajja waka sigara jeno sari musale. Yakunga nyabana. Aba muku TikTok wano. Aba ina numbers na aba tuwale guru. Ngejimu unsongeza aba tuwasekuru. Okusinzira kubu video kwa nakala bako. Obwa abana abamu. Baga mbambu. Sari yaba sindika. Oba yaba ita. Bagende. Abalage. Enkulakulana ya Uganda nadala mbitundu vya kapeka nenga mucho yali asinga kubalaga company ze zaine guru ezingendo tandiko kulonchinga ebintu ku market ya Uganda wabula yabatu mu mulimu mbo bagende bakole echa bayi Uganda build Uganda nga kibagala okutambuza lwanzonga aina bu company obukola tiles n'obukola ceramics endala zonna kati nga mwecho ayagala kuudisa bannansi mbu Uganda ekulakulana etuse ku level ekola ceramics ezandi badezevebwe nze nekindeso ku video yenu kusoka kuchalira byaita soka tutunulire salono sente zino zagamba Uganda zeri mu erengeri je kulakulana yazijjawa kati soka tuchalire kusale the cigarette man parliament yomukaga yali ekulemberwa Jimmy wa Pakaburu if the pronunciation of the name is right nti ya Jimmy yateka wo special committee Mugumu nana, mchenda, mumuenda. Nga special committee eno omuli mugwayo. Gwali gwa kutunula mumuvuyo ejali mu privatization process on government parastatals. Apata tegeda privatization. Kuno kwe kwali okutunda ebintu ebyali previously owned by Ugandan government. Nga babiguza ba special individuals. Obanga babiguza abantu base kinomu. Era excuse Museveni jeyawa ngatandika enkola ya privatization mbo government yaite chaina busobozi budukanya bintu byayo oba kwedukanyiza bintu ebyali owned by the state parliament eneyo mukaga yateka wakachiko kanonyereze ku mivuyo ejali mu Uganda Commercial Bank Uganda Commercial Bank jitwogerako yaina branches eziwere 13 mu Uganda ngazitudde kutaka lyazo Wapula, parliament egendo kuchizula. Nti, esimu kuzino branches za Bank of Uganda, eyalero, eyali Uganda Commercial Bank. Waliwa abantu abali bazeziza, nga nokusasula tebasasudde. Size zoka, Uganda Airlines, yemu kuzo, oba yemu ku properties, ezali zigenze, nga teziguliddwa, nga zitwaliddwa butwaliwa. Entebbe, Handling Services Uganda Enhance, era nayo, yemu kwezo ezali zitwaliddwa akachiko kano akali kacheri ingibwa omusajja manyiddwa nga Oyusu Omongole mu November nga 2/3/1993 kali kachizudde nti CAA oba Civil Aviation Authority mwalimu emivuyo ejala gandi aircraft oba air cargo eya Uganda yali etwaliddwa omuntu omu nga tajisasudde Eranga siche choka ne Uganda Airlines Corporation akachika kali kadukanya Uganda Airlines. Ba memba baka kachiko bona bali basitusidwa nga ne privatization unity temanyi. Mbufunze waliwe yali atutobwa nanyini bwa Uganda Airlines nga tutenobwa nanyini obwa Uganda Airlines Corporation. Corporation yali edukanya Uganda Airlines. Okunonyereza kwa kano akachiko. Kwa chizula, kwa zula bino wamanga. Nti Uganda Airlines, ne Uganda Airlines Corporation, ekitongole kyali kiddukanya Uganda Airlines. Abantu babiri, bali babyeddiza, nga n'okusasula, tebasasudde. Nga mwecho, Air Cargo C-130, eyali e-owningibwa Uganda, Air
Chicago Corporation. Waliwo omwami yali agitutte naye nga jjukira eno Air Cargo C-130 yali yagulibwa President Idi Amin Dada mu 1970. Era akakiiko kagenda okukizuula nti amazima gali nti Uganda Airlines Corporation ne Uganda Airlines byali bisigadde biri empute lwa nsonga buli kye byali bi-owninga banniga bano baali bakitutte. Akakiiko kakizuula, njogera ku special committee, bino bye kazuula wammanga. Kakizuula nti kakampuni akamu akaali katondebwawo omuntu omu ke bayita Caleb International. Director manager waako yali atekinze over Ugandan Airlines. Ate kagenda okukizuula akakiiko nti Caleb International and E40 Companies eyali nyiniko yali Jeno Salimu Sale muganda wa Museveni. Era akakiiko ke kamu kagenda okukizuula nti kampuni endala eyateking on Uganda Airlines Corporation eno kampuni yali eyitibwa Global Airlinks ng'eyali nannyini kampuni ya Global Airlinks yali Minister Sam Kuteesa. Mubufunze, Salimu Sale ya taking over Ugandan Airlines, Sam Kuteesa na taking on Enhance by then. Nyagara tugende mpola. Ataka chiku kagenda okukizuula nti Salimu Sale ne Kuteesa bakolagana ne Minister Kiveidinda okutunda amakubo genyonyi za Uganda. Batunda routes za Uganda zonna obutasigaza kintu kyonna. Report eya Uganda ku parliament ey'omukaaga bweto bwegamba. Ladies and gentlemen, olunaku olwaleero Salimu Sale eyatunda Ugandan Airlines nga wayise emyaka 21 Uganda eddamu okulonchinga Ugandan Airlines ngegula yobu Airbus bubiri. Ekyo kyapeninga mu mwaka gwa 2019. Njagala webuuza ebibuuzo bino. Bana baagala okulaga Uganda nti ekulaakulana nga be baatunda Ugandan Airlines bo bennyini ne bagikomyawo ku ssente zaabwe mu 2019 nga wayise emyaka 21. Uganda ebegenda maaso. Obumu ku video bwe nafunyeko ku bintu Salimu Sale byayagala okumaketinga okulaga Uganda nti ekula egenda maaso. So kulabeka video kano then tukomewo. Thank you. Kati yovyo kulaba mu kavidi yako bwana Salimu Sale bya planning okuleta ku market okusirwa za banna Uganda nti bakula kulanyiza nnyo Uganda era Uganda egenda maso Uganda ekula kulana. Omuntu gwe twogerako yafiriza Uganda emyaka 2 yatunda Uganda Airlines ngali ne munne Sam Kuteesa ne bagezanga n'okusasula tebasasudde ne bakozesa kirunda Kiveidinda n'atunda enguudo routes za Uganda zonna ezali za Uganda Airlines nazitunda nga tebebuze yadde ku privatization committee. Kankuyambeko kyenda mu mukaaga Salimu Sale yali Minister of Works and Transport and Communication waliwo disagreement wakati w'abaali baddukanya Uganda Airlines oba Uganda Airlines Corporation Board n'omwami eyali nannyini Global Links and Efforts oyali Sam Kuteesa. Sam Kuteesa bwafuna disagreement eyali Minister of Works and Transport and Communication Jeno Salimu Sale akansolinga contract ya Uganda Airlines Corporation Board bwamalu kansolinga Uganda contract ya Uganda
Airlines Corporation Board ateekako managing director wa Caleb International and Efforties Limited nga ali in charge wa Uganda Airlines. Tugende mpola. Caleb International and Efforties Companies nanyini yo yeyali Geno Salimu Sale ngataye minister wa Works and Transport and Communication. Ndoza mafia mufunye.